mbalamusizza ako mwenna abasebo ne banyabo amanya ne ddoboozi Dora era mukama waffe yeebazibwe n'abasiraamu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Olunaku lwa leero nzize ne vegetable eyitibwa cucumber. Naye njagala nkubuulire emigaso egiri mu kulya cucumber oba mu kukozesa cucumber ono. Okulya cucumber ono nga bw'omulaba oba ng'omukubyemu smoothie oba juice, cucumber ono akuyambako okugya toxins mu musaayi oba mu mubiri. Olya cucumber oba onywa juice we n'akuggyamu ebicaafu byonna mu mubiri, cucumber ono mwekwate. Era oluvannyuma lw'okuggyamu ebicaafu byonna mu mubiri, cucumber n'ofuna glowing skin. N'abakyala ayagala okukola facial, ayagala skin ng'eglowing, ng'olabika bulungi, kozesa cucumber. Mukube mu blender ofunemu paste eyo, osobola ogigatamu either olive oil oba coconut oil ne weesiga mu face, then bw'omala n'obinaabamu. Cucumber ono y'omu akola ku mabeere. Abakyala, olina ebbeere eryagwa, ebbeere ge gano ge bayita agasapatu, kwata cucumber omu okwate n'ejjirimu. Kuba cucumber oba osobola omuyisa ku grater n'eggi n'okubira wamu, oba okubyeko egg yolk enjuba y'eggi oba eggi lyonna n'obikubira wamu, then bw'omala n'osiga ku mabeere, osiga oyambusa, osobola n'oteekamu butter n'osiga nga bw'oyambusa, ebbeere lijja kusituka. Obimazaako eddakiika nga asatu oba bw'oba osobola okusula nabyo, bisobola okusulako ekiro, then n'obinaabako ku makya. Cucumber ono ayamba ku ndwadde za kansa, alemesa cancer cells oba cancer tumors, ebizimba bya kansa n'abizzaayo emabega. Buli w'okozesa cucumber ono either n'omulya oba n'omukubamu juice oba omutaddemu salads, cucumber ono akuyambako. Cucumber ono gw'olaba ali 95% water. So kati amazzi agasangibwa mu cucumber ono gakuyambako okuyamba omubiri gwo. Omubiri buli w'olya cucumber obeera n'amazzi mu mubiri. So buli w'obeera n'amazzi mu mubiri obeera skin ye glowing, olabika bulungi oluvannyuma lw'okuba ng'okozesa ki cucumber ono, n'obeera hydrated nga tewakalanguka. Bw'oba wakalanguka lya cucumber gwe wenna alina mouth odor, smell embi ng'eva mu kamwa, lya cucumber. Amazzi agali mu cucumber galimu ebirungo ebiyambako okutta ku bacteria obeera mu kamwa. Cucumber ono, cucumber yennyini bw'oba omulidde oba ng'omukubyemu juice, obusigo bwa cucumber buyambako. It is a natural remedy for worms. Tapeworms zitubeera mu byende omwo, genda owulira bukutakula. Buli tapeworms we zikula munda muli mu lubuto butandika okutakula, oluusi ne bufulumira ne mu bubi, naddala nga mu baana be tutera olabirako kukuwa wabeeramu buworms. So natural remedy of deworming yourself nga tofunye ebikere enda ku ddwaliro, kozesa cucumber. Ekirungo ekiyitibwa fisetin kiri mu cucumber ono era kiyambako okuwagala obwongo, kiwagala obwongo n'obeera nga sigo omutwe yeerabirarabira nga toluzzi nga memory, kozesa cucumber. Cucumber akuuma n'ensigo yo nga nnungi. Bw'oba oli eyo nga wali olabye ku mulwadde w'ensigo, mukwano weekwate cucumber nga neyiyo tennalwala, obulwadde bw'ensigo buluma. Lya cucumber nga tonnatuuka waawo. Mbagala nnyo mikwano mwe bali okumpuliriza, tusisinkane mu vidiyo eddako. Atanaba subscribing, nga mukwano osaba subscribing. Yes, tunaabire mu maaso.